This is the final chance of being in the no president. Yes, sir. Tumalako omwaka, Christmas, ichi byonna byonna. Naye, nga tetunnazinga mwaka, soko obuze ku bantu. Mwebale okutula bo mwaka guno gonna, biri abiri mugumu. Tegubadde mwaka mwangu, COVID n'ebisigadde. Tubadde n'okusomozebwa kungi, ne mwebale nti tubadde wamu. Abatu wagidde mu businesses ez'enjawulo, mwebale temujjanga okwo. Mwena bwe tubadde successful mwe byo bimutukwasiza tubakolereko omukama abadde na fera tumwebaza namwe mwena bwe tutagenze bulungi kwa bya batuwadde business ne zitagenda bulungi ne twaukana mu ngeri endala ne at least wabadde obukubagano era business tuzikwasaganyiza bulungi ne tukiriza nti twaukanye lwaki nona kiri okugana mu mbeera yonna president tukidona ku lwalero wa story trending enyo mwana muwala Eyafiiridde Egypt atenga ina kuba Saudi Arabia wajitegedeke yo story omuchalo yafudde la story njigoberera tuina problem emu mu Uganda ndio mtu bwafire bweru chikola nyama olire chikola bulungi chikola mwana ange muganda wange mwanje nazo ba muganda wange agende bweru okukola togenda mu rusuku Edeni Jola go kufato genda kubango okuduse mwewe ndaba next of kin abenganda aba family buli lwoli manyanti omuntu wagenze bwenu manya bibiri okudanga mulamu oba mufu ganda mwera kwe mubera wa ganda osigala wa nera nofa ne bweru we kino kubera naye abantu ba wano basasamaza nye kintu kyo muntu afiiridde bwenu bo babuza ndi wana abantu bameka abafa tugende mulago wano nandi ekizibu ekiriwo president wano omuntu afukiriza nti baba mutomedde ebyabali bategeerekeka tulina pulogulemu emu wano waliwo abanoonyeza amawulire ku mirambo n'olaba omusajja ne kambala amakooti ne katwala famire buli wamu buli ku TV okugiswazaswaza ng'ate teri midia eza mulambo wano protocol y'omuntu afiiridde ebweru n'emitendera weegiri egimuzza temuli mugenda mu midia n'olaba abantu abanaku mubalese mu famire mutandise okwanika obuzina bwa famire ku muntu atagenda kudda kuba aba amaze okufa okiwulira bulungi omuntu nga bw'afiira wano ne bannyinaffe ne baganda bafa bagenda ebweru ebweru bajja kufiirayo mujja kufiirayo kuba batudduse kufa twetaaga bannayuganda tubagamba amazima baleme kudda wano ng'omuntu bw'aba agenze ebweru talina kufa katonda waakuyitidde wonna obawo n'alagajjalira obulamu bwo ogenda kukola kaputi kati sooka oginyonyole ku mwana mwalo abannayuganda ekibalumya omutwe bagamba omwana yalina kuba mu buwalabu waaki afiira Egypt kandi kyabadde bwe kiti odiyo zonna nze nazigoberedde omwana ono yakola emyaka emeka Ebiri ya Saudi Arabia. Gwe wenna wenna buli lwova nga wano n'ogendera mu kampani emyaka ebiri ne jiggwako. Oba otaminate nze contract yo ne kampani yakutwala ebweru. Wadde oba tonadda. Ne kampani ye kuvunaanyizibwako myaka emeka? Ebiri. Government lyeteeka lyeyakola. Nina bakwano banga bamaze emyaka esatu. Andi nkubuulira olwali ku bibyera bw'anaafuna ekizibu. Kampani yaddembe obutamuyamba kubanga emyaka ebiri gye kuvunaanyizibwako gye giri mu mateeka era kwe yasembagano. Buli muntu agenda okuba ekyeyo Kadaama se Kadaama security. Myaka ebiri. Myaka emeka? Ekyo nno tekyandibadde kikulu nnyo. Kuba ebizibu byo tebigenda kuggwaawo mu myaka ebiri. Osegera? Ndaba nnyo abakuritisayizinga n'abasajulatinga embeera nti omwana ono abadde yakola emyaka ebiri omuntu gwe babonyaabonya oyinza okugikolayo emyaka ebiri kizibu oyinza okugikolayo takugambye nti yali abanja wadde omusaala wadde omwezi n'ogumu kale yesi bakama be bamuse era abadde ali ku pisto nnyo gwe bw'obeera ku pisto oyinza okusala ekisaawa ekimu okudda mu nsi endala lwaki teyeekyangira ku kisaawa nga tanagenda Egypt sijja kgenda n'abantu bano otegere mbere eyo kampuni kye ya mutwala kampuni hapa nalabye dream connect ya twalo mucharo ekitali buzibu kampuni iyo ndeja kutwala bwero gendo okole ki okole nayo okufateeka bolaga jalira obulambuo obaka tondanga bwe yakiteke bwero ja kufira yo leka bagalo kubera wano ngabalo oza nti bovana Uganda obodduse kufa tekiri iyo neje mulaga bafa abantu betaga tubabulire reality. Abantu baleme kubeera wano bintu byagenda bweru kutandika kupindinga abantu kubabuzaako mirembe. Okitegeera bulungi nga bw'ona afiira wano nga gwali ebweru bwe bakugamba nti gundi yafudde n'oli yafudde n'oli yafudde naawe nkya basobola okukeera okukubika ate bameka abafiiridde mu malwaliro geeyo bameke mmotoka bezikoonye
Ne waluwa na abantu waba nonyeza maulile komirambo. Nze vintu vye sitakola. Haba mekaba na Uganda haba firebwe lwetuza. Tetuchi haba kuba na mifana. Kumanga tuachizula ndi haba na Uganda. Baina problemu emu. Baagala nyo kwagala okukolera ku bintu ebiki ebita kyasobola kuogera. Nze kayanja mubanga liyembade mbiyo kuyamba abaana. Sicha inza na kuba mulambo chifana. Ndi ngukomezao. Is it success? Njagala mulambo. Ndi ngukomezao mulambo. Ndi ngukomezao mulambo. Success okuzo mulambo. Nse omali ya wafiri katuwe na attachment ye. Ndi ofiri duo muntu onogamba. Ah, gundi wa muteke wali wajiri ndi mulabako. Atemi sele bisinga ya wafiri ewelu. Ebei yo kuda ateji wachizibu. Yes. Ebei yo kuda. Noza chowa bo ita kukampani. No ofiri ewelu. Ngori mikono mitufe ya bosu. Vyo na babisa ini. Nishuwa rensi weli. Ntio ino mulambo kudi zibwa wano. Uchiulila. Omulambo kubagu ino kudi zibwa wano. E Uganda. Neto ina problemu emu. Beba ntu waba zemiri muji na befula bayamba. Nga bagala kamera zibatambuli lekone kubafude. Ebitu emiri successful tuwa galole temu ntunga mula munga achaso moro kuogira. Siku da kumulambo, omanyi protocol weri, omuntu okude mitendela wejiri, muri mkupini nga kampani ya Uganda College. Omuntu yetegerera nabayo omuntu yetegerera yavude Saudi na agenda mu Egypt ngatakugambye ti bantu de kumiguwa nali nyonyi na agenda kwekiziti na asayininga yemu yatuka mu Egypt yatandika kwatagana bibinja byaba na bato lokolebwe obayo omuntu mana. Omuntu buli lwa recording ka audio na agama zenjakala bampe ka audio ngake nalabe bazanya kwa NTV. Nti ba recordinze ka audio. Ngabala ka audio. Banange lero sigenda kusula. Mumubulize dala batulete nekali. Duwachi ya jaga sigenda kusula o. Ustegele. So tugenzo kuchalo genze neba kama abo. Gwa kwa takanye nevi kose vila lodu se webabe ila. Egypt yeye wali yeye bintu bia human trafficking binji. Yeye. Ne organ transplant Egypt. Ochitegera kati akwataganye na misege jaba na Uganda jili yeye mwana yagenze gwa mu motoka. Ngatandika kumera kuduka duka ne jaduse tamanyi iyo. Oruo kubabu balowoza nti wadduka obera free. Toyina ngeri yo najo yinza kuduka mu nyumba no obera free. Teri yo kubango ine mpapule ziri attached kugwe. Oyina bakuvunanyizwa. Badita igama. Ushtegele, vane kuikama, visa zozo nina waluwa wa saponsa bazo. Na ye, tulinaba na Uganda wanobuzi bubo kusaturating ebintu. No kulowo zandi muna Uganda wagende ebwe, tasobola kufa. Mwanyi nazo sobola kufa, ngera wanabantu webafa. Ataba na Uganda ebwe wabafa banji. Ninja gala nyomule tene kusa successful stories. Ndiyo mtu ono yagenze. Famili zangu ya muda zile tamu mauli, nala vya judge yanga agamba. Omwana yabadda atubezao, yabadda akolachi, yabadda akolachi. Njagala nyi abantu amubayisemu ku kamera. Zingate banda bakufa, ngate munda leta bizibu. Nandi olaba ekizibu ekiriwo ku mauli. Amauli le, gano onya eve ekyessanyu ennyo, oba ekyennaku ennyo. Abantu babala mirembe gyabwe tebatwagala. Njagala nyi babanoonya ko mirembe. Wonuza mu kamera, ndeka ndeka, eva mugoba mu nyumba, mujje mu ntasi. Njagala nyi babanoonya ko mirembe, jajjo ya naleletinge. Ndio mwana yabadambeza, nga naye akyali mulamu, sikumulinda kufa. Okitegedde bulungi. Tuyina okukkirizisa bannayuganda era tubabuulira ekituufu. Okufa teeka. Bofuna passport tekitegeeza nti ofunya assurance y'obutafa, y'obutaziikibwa. Mwanyi nazo bamuganda wange, okugenda ebweru batodduse magombe, ebweru ojja kufiirayo. Ngaera bw'ofiira wa. Namu aba famire mbagamba, ngaera wano bwe mutegema kufa nti ebijja gyebiri. Nabo bonna abamakoti, baba bazunza ku ma TV, musoke kumbabuza nti ewaabwe tebalina bijja, bonna bafiira bweru. Bobo wabalina kukufa. Omuntu wali ebweru titaina kufa. Lwache wabwe wali ya malalu. Bandi sose kutugamba nti wabwe teri ya ziki wayo. Chofala kwa muna Uganda ebweru titaina kufa. Ona baba na Uganda wanawe njini wetube ilaba funde. Ongambo oti ebweru government jetaina control. Atito ina nangeri yonajo inza kubila government molanga. Ekoleti yanga nabayo wanobafa. Government ya gane moroko kuto mela jozungida. Government ya gane, government ya Uganda gane omuntu okumuto mela Egypti. So, mwini mwe bintu vya tuwe tago kuatako. Tu advising family zine ziba zini mborumi. Musonge ntufu, mula inye ntufu. Ndi protocol weri, omulambo mtu wa mweyafa. Yes, abadda akoze miaka ebiri. Echitali chibi. Tumu wakana nakula miaka mirala.
Yes, bwaba badde akola emyaka ebiri akasente ke badde bakamuwa bulungi, wadde wabaawo obuzibu kuba bali abantu be yagenda okukolera si baganda be, teyazaalibwa nabo, tolina garanti nti talitakukako nabo. Naye yes, musobola oyinza okuba n'omwana ewaka, lw'omunenyezzaako, era okulwala lwe kubeerawo n'afa. Okitegeera bulungi, kitegeeza nti yebadde ensonga yo. Abantu baffe n'Abannayuganda tubagamba amazima amatuufu nti bannange naffe tugezeeko okweyisa obulungi mu mawanga gano gye tuli abagwira. Abantu bano tusisinkana basisinkane. Weewaawo toyinza kutambula na muntu myaka ebiri muva ne mu nnyumba ne mugenda ne mukola tours mu mawanga amalala. Kati bw'ofunye ekizibu ne baza ODM enkadde, gw'omanyi omuntu gwe babonyaabonya ng'aliira ku njegera akola ki? Toyinza kuyita kweya poti nota ku bantu. Era nze kabe aleeseemu ebyo. Ke nalabye mukadde ng'agamba nti omwana bamututte Egypt ku musaddaaka. Ningamba omwana bw'abaaga yabagamba nti bamubuzibu watuuka kweya poti we babeereza. Yes. Gwe bw'oboga nti omwana bamututte Egypt ku musaddaaka. Yayisa atya ku airport? Abantu bana ba family, waliwo abantu abaddira ennaku yaabwe gye balimu, bo ne baagala bakolere okwa mawulire, kubanga basajja bakulu kamera zibalabye bukulu. Vakufe baakuba n'ebifaananyi mu buto. Okitegeera? Byo kamera bazeeko bi, n'agikwata n'agiwa buli kimu eky'okwogera, n'olaba family nga bagiswaza ku bintu ebitalina makulu. Omuntu bwafa. Kayali omuntu ali eyo ayinza okulaba nti kayali oyo awolereza kampani ezo z'atwala mu abantu. Azadi nkubuulira. Nze sina kampani gye mpolereza, nkubuulira ekintu ekituufu. Amazima gennyini gwe bw'olika era n'ova wano n'ogenda ebweru. Naawe mwennyini oli bweru. Kampani egenda kukola ki? Mbuulira. Ndi wano kayanja. Nkututte bwe nzabana nti bagamba nnyo. Tebakugamba n'omulundi n'ogumu nti waliwo agenda okubeereramu atali gwe. Olina okweberamu gwe mwennyini. Kati abaana bano teyina kyeyinza kukugamba nti 90% eri kuyamba ebweru nga tokontributinze kukuyamba okwo. Abaana abamalako contract. Bwanze ngambye na mikwano gyange nga jjo gisazeewo nti tugenda beera myaka ena esatu. Ongambye nti kampani egaba emyaka egi. Emyaka ebiri. Singa tunuulira ku standard employment contract gy'osayininga ne kampani ne mukamawo giri myaka emeka? Ebiri. Awemva machi, nti ebizibu byo, tebiri kuivali tutumiake ebiyo kubimalao. So, buwobori ni uweze contract, chuchumana tuba gamba, very better. Wobo maze contract yoko maweka. Kuzi, onabufu ni deye ebizibu. Kampani ye ya kutu walebo, ya dembo kugamati yoyo, ya malako contract ye neba mbuli ya netiketi. Gwebogenda muda gene ndala ne bakamaabo obo chikoze kululuo ngo omuntu ostegera muri mubanja bamara okulinyuinga ne babongeza muno obusente natamanya nti avude mu ndagaano ya contract ne bakamaabe yena atunira sente zo zina atunulira sente zo afuna ebizibu no gamba kampuni kuje yes. Yandwa na ne contract yangu hapo ekyo kubirinze ngba kubirizo okwebereramu olita ina njiri jayinza kusiga mbwali kuyambira ebwe. Bine bya wano bya communication irabu obera ne stubborn boss bizibu osigalo bifacinga. Tukubira dala ne kama. Kama chichi narabye ko lumbu yenga amwogerabo. Kati tuina problem emu. Baba wala baffe tebasima. Kati Aisha kama. Obadde bulungi oli mu nyumba okola videos bulungi weyagala bulungi ofune dembe lye yesimu n'emirimu ejagenda okutwala ebweru. Okitegeera tulina abana Uganda bayina embeera embi ey'obuta appreciating era nze oyo muwala bwe namulaba atolose mu nyumba gye yali ayinamu emirembe yatoloka mu nyumba yatoloka bwe yakolerange waka. Yes, yatuka kasenga atakyabukola akwataganye ne bamalaya be Saudi Arabia bamulimbye limbye emirimu ebyeru avuddeyo mu nyumba ya mukamaawe. Imagine omuntu gwe bali bayisa obulungi kubasebo we yakolera nga bo video obo kitegeeza ayina ku mirembe. Yes, toyina kyongamba nti oyina ogainiza account following eyo ku TikTok oyogera ku buli kimu nga bakamaawo babinnyo omanye essimu bye bazijjeeko omanye bye bajjeeko eddembe lyo eryabwe erya Wi-Fi. Mukamaawo n'akugulira okuva ku Wi-Fi yabwerere olioko ninga toyinza ku appreciatinga. Abana Uganda baagala nnyo ebintu eby'oku mamaalo mu mamaazi. Okitegeera? Omuntu obadde bulungi bakuyisa bulungi mu nnyumba. Ng'otandika bikufuna birowoozo byakwegatta ku baana bamalaga e Saudi mbu olw'okuba basobola okutambula buli wamu. Kati baamukutte ali ku deportation center ate tusaba n'etteeka balyongere mbasooke basibanga mwaka mwaka. Nawulire bakusibira mu fridge. Yee!
basoke basi mangamo abantu bayige omusoga wafe ngomo komerede ade chenkubulira abaka rakata ade za chenkubulira omuntu yenna yenna omuntu yenna bobo oli bulungi cha appreciating abana Uganda muigo kusima ate mubere bakakamu wafa wanaisha kame Uganda ngo ruenda ruogenzo kole Saudi lukumala bulungi ngo bwa usigalo bwogenzo kukola yo bubazenga bwebwe bwino kuisa mbyo byo balabyo na chechi koze banga tono nyate no otoroko kufune nyinji kati wazifunye ne nyinji teyazifunye ne ntono teyazifunye kati ali mu nkomyo pulira lumbu ya lekana nabyo bana Uganda mugende ku deportation center atano bakula mu ndi kubulira nani kubulira lumbu ya nauli dawa labuka nabyo mugende ku deportation center teri mu na Uganda yenna ali no authority kugenda ku deportation center nga si embassy ya Uganda wabe wali coding nga ali naye lombo yete yabale ati kubulira ati kubulira lombo ye mwe si embassy ya Uganda baka moyo wa struggle wa struggle kama ati chengubulira chilibu echiti kama ne bwaba wa struggle ne kino kya mulide chitia bana Uganda tuigo ku appreciate ngata tugenda na kuono ne labalale milimu ushitegera, aweva maji ndiye mirimu jino mujivuma anti mibi. Na yate mwe mufunyaka runji. Na haba jivuma anti mibi mwe bakola. Oli avuma obwa Kadaama na olezanga ba warabu webali obubi. Nenga alimu chiumba cha muwarabu. Nyumirwa nyu mtu wave ya avuma evuma ba warabu. Nga hako miyo wano. Na haba mafuma wano be mukola kwa interview wa maroni na kubili nga badayo. Muwarabu yali anzise munonye ke mieze bili. So lo na navude Saudi mwarabu abadanzita navude Oman mwarabu abadanzita yo navude Jordan mwarabu abadanzita yo damo munonyeke myeze mwarabu batali mwarabu ati nkubulira beba walapo beba mo oshikere hey. Niba na abana bagenda bonu no mukisa gwe tulina Aisha kama wagendera bwerere bateka mitwale 5 ja medical omusajja akutadde mbuli kimucho nacho na otusa akusasura gobala musala gwa kusasura na yakulisa akusuza akuwane wifi gwe olitoli mwaba ababona abona wadeje bali dembe lyo lilino sobona nokwe to expose yourself ku media usobona nokukola video ne we yagalanga bwo badoli ngoduka mu nyumba ya musajja akugulira amazi buli kimucho no mayibo babala kimucho kaba na bawala musa babala kimucho ko musajja mpadde rwenda mpadde sente tuno omusajjo yakulisa musajjo yakusasulira amazi omuwala boya kusasulira masanyalaze akusasulira wosula akugulira sabuni nengo yebazi bagulira ne nika ne pads buli kimucho na kati bwekato loka bwekato kanakagende bweru okwogulira buli kimu atenga costa zisobola kubaba musa sura buli kimwe bwe ogenda okumaliza nga n'obusente obutono ne miri muteri n'olwenda teruchawera bamaliriza betudde ku deportation center ngembira tebasobola jinza buli lwotoloka bosi wo wadembo kugula ko musango gwayagala kubanga oba mu bumenyi bw'amateeka government bwena kuataka ejja kukukunya kubaka tyaisha kama ali mukucholya bazoga baina ke bayito okucholya ndi government ya kukumana agenda kumirayo abasoga ruaka video ke bali koninga nga bagamba ndi government ya kubamana kati Aisha kama bali kumumana acholye ari mukucholya ninga chintu chitono nyo kugumikiriza wavano nga kasente ko kabala bulungi Duache misegeja baba wala baba torosa baba yamba. Rachi kama tomuoleleza. Rachi kama lumbuye kubi ingiramu. Omazite lumbuye. Vangamba damu ati labayo. Kama rachi. Duache sobala muoleleza kuchino. Mwari mwa abantu betu wagiro kutoroka. Nga si kama. Ushitege. Kama abadene mire. Bana Uganda mwagala nyo kufuna mangu. Muna Uganda yagala nyo kufuna bintu binji. Murundi gumu mangu. Siku. Wava wano. Ngo chimanyi bulungi olumitwalo kyenda jikumala okufuna. Era z'abaana benyamba kugende bweru mbagamba nnyo. Ne mbagamba wano muli mu stadium tof. Era mulowooza bitufu. Nebwe munatuuka eri mugenda kwagala okufuna omwangu mufuna ebizibu. Mwajja kwagala okufuna amangu. Ovudde wano nga wakusasula kyeta. Yee, ovudde wano nga n'emitwalo ebiri tosobola kujifuna. Bakwadde kyenda. Ovudde wano nga n'emitwalo ebiri tosobola kujifuna. N'osala n'ogamba kangende ku kyeyo bakuwa ekyenda kati obala musaala gwokka. Badda neyo ne ba complaining anti nze nga tebampa wifi. Muli muchi wane Uganda mbulirawo company egulira omukozi wifi.
Wano wano company to gaba data. Kandi mtu gamba, tugenze monsensu ubizi. Ah, ah, data yeka. Ba mkusasule kumusala gula besende zona kozesa. President, tuwa gala kumaliriza. Kayimba ka Bobi, wakala vieko. Kayimba ka Bobi? Mwa gala kawira. Wakala vieko. Tukawira, tukole tu. Nini kale, muri mwe bitufu, sija kugana, ate ilandi appreciative kucho. Kubabu niloja hebi tufu, government na hema nyawe inachi. Ensobi. Naye mwali dechide full figure naye atandisa okukyuka. Ada asikugamba kugamba bya kukyuka bya full figure. Akayimba njogera ku message saka akayimba. Kwata akayimba kakomye mu studio. Akayimba gwete ka kunyumide. Asina kaulira kona wantu onateka. Ati message wajitege dot. Message ngafa abafayo mukuru ayogedde kuki? Sija gandi sikauliriza. Message najiuliddemu. Nenjagala nnyo abantu ababa bayimba. Kubanga si bibi byokabye tulaba. Problem eriyemu lwacha banaganda bonate baba gobelera. Gwe bojjo kuyimba ujja kuleta kibi. Nandi mulina be musasula okuyimba ebirungi. Andi chengumira, andi chengumira. Yabale bachaliwo ba musasula ayimba ebirungi byamulema. Andi kati chengumira. Yayimba bridge wano ngatabikwata ko. Andi kati nabe chengumira. Buli lwaba ngoleta ekibi twagaloleta yo nekirungi. Koze zimu government ekozeseza mu amanyi manji. Lete mirembe. Tujukire kasese kyali abantu ba bulijjo nga balumba abasirikale. Yes, what the government ya kwa zesa mwa manji. Mwatuwa. Neka sese ya mireme. Mwatuwa la migi. Yes. Seka mahali nae mwujise mene. Ako genga manji gamu saba. Kushitakele burundi. So mkuru waka imba tu waka ulide webali nyo. Obaka kare. Natukuna cha wanyo ka imba. Mutu nulide vye ya imbie. Hati kati one, Bobi Wine ni chenji nzo kugamba. Musically. Message yotu jakuja agala. Ne, music. Tuwakela ku Bobi Wine politician ni musician. Amaya gamba alimu abantu babiri oli politician sija mwogerako njagalono musician njogera ku luyimba oluyimba ngafa abali kakumonta ka music omuntu yali anyonyola ibintu ngeyo tacha yogerera na police arwa ayawola mu Bobi Wine mu Bobi Wine ne cha akora babiri banjawo boganda akayimba boganda akayimba kote kakoze kwansi nawe nkaulira nageseza ko mwana muga akateke mboroka fe gari Benz BMW mizindalo jona jikola bwe ne kali je kitinga mbochi musaundi mbi is not substandard Benz yakali je kitize kasino baka wabufunye edo president njakalo kwebaza njo twabadde ku charity president yambadde sebe mbuzi namba mitwala abili twaji tuteyo era mujala ba video twaji tadeko no mwaka tutambudde fena mwaka gunonno gwafuna munyo Bintu bingi mukama byankoledde era njagala okwebaza Katonda omwaka guno abadde nange abalaje bakabidde corona fe tuyina gye tusabira ssebo gye bakabidde nti biganye Katonda atusomoseza fe natuyisaawo nampisaawo nga Calvin Kayanja ne familia mwaka guno Katonda ngono modeka ebirabo bingi era sinza kutambula wagulira n'enzirusi iyi nzirusi moroke mu nze mba moroke mvumura mvuze moroka mvuze moroka nya mvuze moroka nya mwaka guno mvuze moroka nya mwaka guno mukazi nina mwana nina katongamba ki oyimba kala sende nina it's my year ndio oyimba se guno mwaka gwafe Zawadi wazirawa. Sente nina, mukazi nina, motoka nina, nyumba nina, unga mbachi. Oyakara wakazi mwaka mulala. Katijakara mwaka mulala. So, Katonda abadde mulungi nyo, edi familia yangu. Anyway, this is the final channel binde. No, tutambula ni wanafa ba Home Connect Properties Uganda Limited, baka Fulba Real Estate. Naye kati gobulichi moji na nso woro kuongerako no kuwagira. Naye kati aboke wanga ndi baina ne zino barcode. Zo kusobola kugira. QR code. Naye mwako okuja lino funa QR code ya Calvin Kayanja. Ya kuba no nyako na njaga ko egulira yo kataka abantu abo. Banga nti emirimo jawe misufu nyo. Okay. Baba ne mupoloti bono butondo tono bachi. Baina ne farmland naye wano mu kibuga Kampala te wacha alira farm. Naye kuba mbanja galo buzigo zigo bichi. Byo 15 bichi 15. Bantu abanga ndi bakola bulungi nyo beru. Nawa yakalo gende bwe amasimu mga kuba nyo sawa kwe Mr. Calvin simu yu olabi kuruwa uji kuata abandu waji kuba enamezo ziri biri kati chobala abantu alo wachiba kutawanya tuko lukuba kusawe mpaka sawa kuminabili sawe mpaka kuminabili ate orwe sande te tuko liradala ushiteke debunuja simu yu zilandiku alaba ku Calvin Kayanja Immigrant Care Services Limited
ekola okuva ku saawa emu paka 12 paka 12 Monday to Friday Monday to Saturday Sunday yokaje batakwa ekino tokuba te tujja kukwata kubanga te tujja kuwa services weta gabodo kale ni the final channel binde nondo za tujja kudamusika no mako gujja katugende tulie nafe ku Christmas ngato Ne, wangabia mbuzi. Christmas ingena jija. Christmas kwa office ya kuwa. Office. Anyway, this is the final channel. Be in the know. We out.